gwe yonajyo sinzira okubanga uwekumide kumukutu Progen Media tugamba bugambi echo chokola okola chamanyi gwe ya subscribinga tukwebaza bwebaza ndoza tetuku disappoint nze amaudi etuga kuteredeyo na watanaba subscribinga onyigena akakado sobolo kubanga updates zona ezigenda maso mugwanga obeera omu kubasoka ozifuna era nga nauna kolwalero waliwo amawulire agasanikide social media negasanikira ne mainstream media omulizi TV ne radio nga ge mawulire ge kuba nti waliwo omukyale yavuddeyo wali e Magere nabanga claiminga ettaka eriri ku eka 640 era nga mba n'abantu mwabadde mulimu abantu 12 ku ttaka eryo omuli n'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine nga omukyalo ono yavuddeyo n'ateekawo embeera n'agamba nti ayagala kkooti esazeemu land titles oba ebyapa byonna bye bayina olw'ensonga nti ye ettakali ayagala kulyeddiza. Obulira ebintu bino byatambudde nnyo yadde aba National Unity Platform abasinga abamu abavuddeyo ne bagamba nti engeri omukulu Yoweri Tibuhaburwa Museveni gy'asemberedde okulayira ate nga ayina mukali akati anti Bobi Wine ye ng'omuntu wagenda kubaawo engeri gy'alayiramu ku bwa pulezidenti w'eggwanga lya Uganda omukulu ono ne bagamba nti yasazeewo ateekewo embeera ya diversion nga baagala Bobi Wine bamufuule bize bamuje ku nsonga y'okulayira okitegeera naye Bobi Wine ye ng'omuntu avuddeyo olunaku olwaleero nabanga naye akola statement ku nsonga eno. Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti there is nothing they will do to me. Owulira nti tewali kintu kyonna kye bagenda kukola. Although I have owned land in Magere, Kamwokya and Busabala for over a decade, it was only when I declared intentions to challenge the despot that they filed all manner of bogus cases against me in relation to all these properties. Eventually, they will want to leave me without anything. But also, to keep us engaged in these kinds of situation as they still kill and destroy our nation. Taking on a dictator is certainly no mean feat, but it will end in victory for the people. No dictator's story has ever been the rise and rise. It is usually the rise and fall. So will it be for General Museveni? Bobi Wine say about a certain woman who wants to evict him and 2,000 other claiming she owns the land or at Magere. So, embera bwetyo bweri, Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti abantu bano bo abamanyi olw'ensonga nti ye nga Bobi Wine yennyini ttaka eriri ya Magere ne Kamwokya ne wali e Busabala. N'agamba naye ebbanga erize liyita abakulu bano bataddengawo embeera okuva Bobi Wine ye ng'omuntu we yasalawo n'agamba nti ngenda kwesimbawo. Ne bateekawo embeera ne batandika omulemesa nga intentioni zaabwe baagala omwavu waza. Owulira. Nga baagala omwavu waza abeere nga talina yadde ekikumi abeere frustrated ebintu bino abyesonyiwe by'okwesimbawo naye agamba nti ye nga yali focused okitegeera era n'agamba nti bagezaako okuteekawo eno embeera basobole okubanga babba batta ate nga boonoona eggwanga bebigambo bya Bobi Wine byabadde ayogera n'agamba nti okubanga ojjako dictator si kintu kyangu okitegeera naye ate kimala ne kimaliriza nga obuwanguzi buli ku sayidi y'abaki y'abantu owulira n'agamba nti teri lugero lwa dictator lubeera nti njogere ntya nti dictator oyo yayambuka oba ya rising era n'asigala nga rising. Bobi Wine n'agamba nti olugero luno luli bwe luti dictator rising naye enkomerero ye akakana agudde okitegeera n'agamba nti so ye nga Bobi Wine ali focused nnyo ebyo eby'ettaka si byaliko kubanga yakimanyi ettaka lirye
eriye Magere neriye Busabala tera bino byonna babitadde ogezaako kusaawo mbeera naye nga ye ng'omuntu ali very focused ku bya planning omanyi saawa zino kati batono amanyi kya planning naye nga ate yeti buhabulwa Museveni musajja si mwangu naye ataddewo embeera nti amaje agayuye mu ggwanga Uganda nabanga azimiga ennyonyi ennwanyi mwe ziri mu bbanga zeetooloola ogezaako okuba nti batangira embeera yonna embeera eyinza okulemesa okulayira ate oba n'embeera eyinza okulemesa Bobi Wine okubanga akyankalanya okulayira kwa Tibuhabura. So ensonga we ziti we zikyali naye nga Bobi Wine eyo statement ye gyavuddeyo n'akola ku nsonga ezo naye nga updates zonna tujja kuba tuzikuwa wano ku Pregen Media gwe likinga commentinga osubscribinge.